Stella Nantumbwe, emyaka 22 omuyizi ku ttendekero lya Greenwich, yalangiddwa mu Nnalulungi bwa Uganda mu kiro ekikeesezza olwaleero oluvannyuma lw'okusinga 21 bwe yabadde mu lwokaano. Omukolo guno gwabadde ku Sena Hotel nga gwasoose nakusunsulamu abantu 10 abasukkulumye ku bannaabwe. Oluvannyuma balamuze ne babuuza ebibuuzo okukkakkana nga basigadde 5. What would you do on your last day on earth? My last day on earth would be spent with people that mean the most to me. Omukolo ogenda mu maaso obedda banjula abantu abatali bamu abaakiikiridde kampuni ez'enjawulo okukwasa beetabye mu mpaka zino ebirabo, nga ku bano kwabaddeko ne munnayuganda yawanduka mu nnyumba ya Big Brother South Africa Denzo, wabula ng'ono yeewuunyisizza ababaddewo bwe yeesowoddeyo kubaako gwakwasa ekirabo ng'anekedde mu busuuti ng'ebigere tebiri mu ngatto. Abalamuzira bagenze mu maaso n'okubasoya ebibuuzo nga biddamu obulungi yayitawo, era okukkakkana nga nitakyalimpa ow'ebugwanjuba ali mu luwummulo lwa siniya ey'omukaaga akutte kyakubiri. Bakira omukolo ogugenda mu maaso ng'abayimbe babeesabeesa bagenyi abayite. Nduulu n'emisira byabuutikidde ekifo ng'abalamuzi balangirira Stella Nantumbwe okunywa mu bannaakendo, era bw'atyo n'ayambazibwa n'atuuzibwa mu ntebe y'obwannalulungi n'adda mu bigere bya Fiona Bizzo. Best kemigisha abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno akwasa Nantumbwe ekisumuluzo ky'emmotoka ey'ekika kya Mercedes Benz gye yawangudde ssaako n'ekyeke ya bukadde 18 eza Uganda. Nantumbwe yafulumye okugenda awali emmotoka ye, kyokka emmotoka eno yasoose kugaana kuggulawo okutuusa bwe baleese ebisumuluzo eby'enjawulo neggulwa. Nantumbwe bwe yatuuse munda era n'egaana okuba serefo nga bakira ali munda akikiyitanya ne banne nga buteerere bw'atyo ebyokugitandika n'abivaako n'adda mu kwekubisa ebifaananyi ne banne. Obedi Lutale yakusakidde gula eno ku Labukere TV.